investments bakutusi zako yobande wetaga balina emberenge balina bagia balina chebaita soft adcoms batunda ne daddies ezauli type balina chebaita indian bagia eranga wamanga mwemuli chili mwemuli garlic eranga no ile kabagia balina ginuts oba ebinyebwa batunda ne soya omusike balina cookies Baina ne crisps, eranga, baina ne customer services, enunji dala, era otuka o, bakwasaganya bulungi, bakola deliveries, baguza chinomu, no yagula kamu kamu. Osobola no batukirira ku WhatsApp ku 0702-458-305, eranga bakubire ne ku MTN yabwe 0776-458-300, ate office number eri 0709-576-194. Basangi wakatechi nyolo, kuzizinga road, watunule chenguru we, wali swipe investments. Program wene kutusidwa kwa nafi, aba generation, iPhone repairs and spares, abasangi wa Kwanifa Towers, shop number F28, number ze simu 078-692-029, ate ya WhatsApp 0783-539-925. Bidekoneku 0750-44-48-35 Generation iPhone Repairs Beba Singa Atuliza obatu gobera ku the hot seat tuli omuntu akyasinze okuba the most wanted ever challenged but never been equaled anonyeze wensi yonna abadde anonyeze atatu vikibwako fuge twagadde tutandike naye tuli mu wano era ndi wuwe simanyi oba mwali oba waliyo abantu ngenda konkona atugende the hot seat kalira goberera likinga followinga sharinga tunulira uliriza Ele não tem ali. Ei, bom dia, meu tia. Ei, a ver a dona Anie. Mamá Jari. Até tarde. Ei, é Guario. Até no Moro. Omulungi akuliriza oba omulungi atulaba ku programu ya Fena Hot Seat kalira nkonko ne omuntu gwemmanyi mwenensi yonna gwesinga okutya ayeralikiriza buli omu buli wabaayisenga buli omu abaamutya nenkonkona nenjogera n'omwana omwana n'atukkiriza akadakiika naye era nga obimanyi byakwebbigira nga obirabye kati ntuuse wano ndooza ne kansa alabika taluma naye emmoloka eno eruma eno emmoloka y'emu ku y'omusajja agambibwa okuba omuzibu abadde akolagana n'ekitongole kya ISO naye emmotoka eno gy'olengera wano enewaanyisa naye nina akantu ke ndabyeko kayina ekibiina ekimu kwe kabeera ekibiina ekyo ndooza buli ampuliriza akimanyi nga oyo mukalabyawo emmoloka eno wenjiwadde eddakiiko gyetooloolo gyekkaanya obulungi ndaga bali batukozesa okumobilizingamu NRM naye emmoloka eno bannaini omulabya leero nawe osobola okukubamu akafaanani newengwedde ku kigambo bannanga bali mu buyinza nanga atali mu buyinza at least kanneesuneko ndabako wano NRM waline ndabako M sine 7 ndoza kitegeeza NRM 7 ndabika emmoloka eno yali okozesa mobilization kwa ne kakalo okalengera ne kasteringi yine emmoloka ndoza sawa naye unazibira obona kwe lutuukira ya kumanda ya ku overkedo ezemu ku overkedo ndoza nawe kubikulira webanga tichinsale manna gambe elimu kakansa ndoza labe mitiji jimelera mwingi ni baji ba wana chiri Uganda ndoza bali mu buyinza moro kamujirabi iyo munene the most wanted man Sobi Sobi bo moro kamujirengera nayo nataka namujetegereze bulungi kamera mani wange jango sokola bechengeza ko kulaga abatuuze oba abantu abagoberezwa fe ku hot seat
yemolo kabato wefanana wanonda bakaka gambo mobilizer mini mobilizer habikale mobilizer ngabya NRM yetujjo kubanga tumanya bichi ye motoka ya fenga ya mujiraba ye yomukuru ashibaka katoma ajirabye na mujirabye ye abe NRM abali mpinza ye mulo kimo mbadde nkambula ngabye ko number plate na ye mura bebe ko kumukayo mulo kino ne nawe ndabya kawero wero e kakana Moro kina tujiisi yako nema vika tulabi chichi na ichiri yeno chichi ya moro za movie rabi ereri kwa NLM ya moro kino omurungi ampliliza nga ya mugena mujete giliza nga na mauli mnangu wajukulaga kamera mani ya moro kino yomani ayitua the Sobi wa Sobi umu mani umu ulira mwari umu rabi yeko umu zani wa film ayika wakufa nani za Pablo Escobar katie motoka ngawe mujirabye mulindirire tugenda kumanya emotoka eno yafachi yaba feso byaliwa abantu babate mulate tumanjali tumunonyeza tubuze jali musibi abirawa tugenda kumuyiga naye buli baddi tujja munonya ona ona sigala ku hot seat liking sharing following subscribing commenting teka buli kimu kyagala kumanya buze kibuzo kyonacho na otuli mutukirako natumubuze kibuzo kyonacho na botaddeyo program eno ekutekebwa mu sente swipe investment abatunda bagia soya mberenge ne adcons byonna byonna omusubuzi kinomo n'abana b'amasomero okirizwa gendayo okugula kyonacho nacho boyagadde basangibwa katwa kinyo katoni chinyolo kuchitala church kuchikapanda kakira kuzingi zizinga road na ye chenguru kujia kubo balaba katoni yongere yotu na unyomu mpembona